Fekati duwa kwa mwami, bamu ita DJ Shan. Tuwa gara wabuzeko, ate tuwelenge chintu chino chituwa gira wawo. Ebiti wabe yonatu meweza tuja biyogira. Yonatu wakara ebiti wabiyogira. Mpita jiteka kuraiti, mbade mayona. Wajateke na wachele kuraiti. Hey, I don't tunye nyo. Wewe, tumuze uza kumadu Shan. Basa unuanya wu, awatunize Delta TV. Nsanyo sonyo kuchara kwa mpeoza Delta. Amanya ni dobo zina ZDJ Shan, the turntable assassin killer. Nsanyo okuncha zako wano. Kari sebo. Batu gamba wakola listi ye nyimba kumi. Ezisi nzo mwaka guno. Machira bika wafuna tenda blue band. Nemu ntake. Ntake bakery. Ntake bakery. Mugati kuri wali. Mugati gangufuso mga. Na yetu jena kumatutuka wao. Katoka tu item stories ni ziba deo weekend. Una kure jo. Yabade birthday ya mwana mwala Amal. Amal Musuza. Mwala omu yimbi Eddie Kenzo na omu yimbi Rema na Makula. Ba splitting omu waka guno officially, mu public. Edabu wacha Rema na afuna no bufumbo pia. Na kula jetu ita customary marriage. Raka tinchala mfumba afumbe wa Dr. Hamza Sebunya. Joe Eddie Kenzo yakoze post. Na yagaliza mwala we Amal. Happy birthday ku 26th December. Na echa sinzo kunku ataku kubela nti ya gambie. Nti na yeye nyini yomana weka ti amura yako mbifana nyi. Amulengere ya mbifana nyi. Which which literally means tachi asobola kumula ba physically. Tachi amula kukumua kuhaga, kumusikulamu, kumule ilamu, kukola chi, kupekinga kumami. Ojitegera, biyo nate bichari uo. Ya chitade ku Facebook. Ronnie Mark chi inji. I want you to comment on that. Ya musulopo mwano. Tori nyumu, tori mwano, muto peko nmami. Peko nmami, retirement benefits. Mbombo, kenza pekinge kuremi. No, mga ati ngambi, umanye vela pakeji, bozaro mwana. Bozaro mwana. Mami no mwano ino kubaya ngo wakola chii, ngubara gara avuwa, ochitegela. So, mwano pekinga kwa maro wano, ngupekinga neku mami. Uri, ambo mtu ya bala bula, nabaga amba nga sinna genda. Siri muyembe kolotia. Roni Mark chiji. Wamaze chenarabie kweyo posti ye. Narozi zati chade chichamu. Abeda alabisa Rema ngo mtu. Chiba chibi nyeri ongo mzadenti. Ensonga za mwezi wanga zituse ku Facebook. Kukula ganti njagala kule wakumwana ngo ina posting. Ina posting ambayo. Chabade chichamu. Chade chilabisa Rema ngo mtu. Atira. Ochitegela. Atira kenzo kwa wakumwana. Yuta ina kusaba fe. Ba social media. Wata ina kusaba wantu wa social media. Aina kutula ni mkwano gwe. Mkwano gwe. Baita mkwano gwe. Simu kazi uwe kati. Mkwano gwe. Mkwano gwe. Neba teisa, neba gama nte atalisi mwikendi. Mpaku mwana abireko nangi. Kubanga, teba tekanga wote kanti taina kula. Taina kumula bati. Ya taina restraining order. Ya taina mulo vila kula mwana we. Ya tuondo wala mtuondo wazi. Luwacha atega ku social media nti sima iba ngano. Ania mgano kula kumwana. Chitegede. Chetubi manyebio. Gena maso. Halime kutusulumbua. Yes. Pulida bibio. Shana eneji. Sabula. Shana eneji. Kwa chukwa sabula chukulide. Halime kutusulumbua. Atakuwa kutuwa kupani. Tetuina nyo tetuinza kukola. Tetuina tetuinza mukolida. Kari tumuyambechi. What could be some of the reasons ruachi kenzo takilizi wakula wa mwana we? Tewali nzo nga itakilizi wakula. Kafele tuzimanyi. Tetumanyo baya yagunsa sabane ba mugana. Nenzo doza chichamu. Kenzo chia kuzenti. Chiba chila bisa Rema, eri familia ya Kenzo. Nabade ba mwa chitibu, wabata niko kumucha. Wabati yoku mweleza meseji. Na Kenzo kula WhatsApp ya Rema, ngatade ukafana nyika bawe. Gwomanche chitegezo kuweleza mkazi meseji. Nga profile picture ya bawe. Statement ya Kenzo eri weti. Na hivi tu ndo shani guwabi manjige tusinga. Sibibanyi. Na hivi ya takura iti. Wanodina ku experience mwuso. Mwuso matachi. Zezo. Kenzo. Ya tugambo uli mkwano gwe. Mkwano gwe. Mkwano gwe sisubira nti chukutisa. Ovo yogera na iye. Atilipo oba mwakaliza na ufungo kuhunzi. Atene chukubiri. Nti doktor. Bwasanga meseji ya Kenzo. Nga Kenzo ya sindikidele. Masisubira nti chimunyiza. Ya. Tachina uwe chimunyiza. Tachimunyiza. Abangu chichamu doktor wabanga. Tachimunyiza. Chichamu. Chichamu. Umani batu gamba. Meseji jenku sindikide gamba chichamu. Batu gamba monsimu ni mwe mkabi ya basaji ya babidi. Mwema basaji ya bako lemiri mokakasa. Sabura. Aba imbi wibamu kwa abo. Wachitagi. Bagala kalkulaga ko. Kani wama hile wana wala. The others. Ma doktor wabamu others. Necha ali kukakasa. Kwa kati Kenzo ya kakasa. Na kuna munu. Na kati shani. Kukakasa chiku wa yana. Nsonga yange semba hili kwe Kenzo chili wachiti. Nti msele bi Singapore dating bobo ino omwana mokichara. Nga kufudeko. Kusoka no chikiri zanti ya genze. Na yato omwana uchamweta. Chokola. Ofuna wa mediator. Oba muganda wa. Oba muganda wa muwa. Oba mkwano guwa muwa. Oba mkwano guwa muwa. Wakaki.
ya baba gata nti namurondo namukwano kwa nyigwemanyi achikola yazala musajja abana aba babiri ne babukana nafuna musajja na yule musajja tata wabana tala bakubana tala tebera bakola like face no muchara we webazala mu abana tebera bakubudu ngola yafuna mama muganda we muganda we ya musajja akubira muganda wo mwala jagala wala ku mwana yo nile ingoye zawe nazimuwa ono ya bitusa bo kubira omukaze yafumbirwe dda kaba kamanyi wabagala kuddamu obangasabe kyasimwe obangasaba ebigagu ndowoza wetu biroza siweri ebintu bino byonna kiva mu nkwatagana gye mukwatagana mu bwene mukwano gwo kubanga nze kyemmanyi kubanga kati nze njogera nga an experience mu bintu byokukyawa n'okukyawe experience mu ki nalimba deko mu scenario bwe nze abaana bange mbalaba nankolagana n'abakyala abazaala oba omukyala abazaala omukyala abazaala mukubira essimu ne muganda ajagala kulaba ku baana bange era n'abampa ne mu meeting asamuya n'abaoba wiki namba oba lunaku oba nimba twako au tunemana nimba zaayo ne kenzo kyalina okukola kuba sisubira nti rema asobola omumu alina okukwatagana ne rema alina okukwatagana na rema akkirize nti omukyala yagi oba rema munyiivu olw'ebintu byonna ebizze byogerwa kenzo byazaayogera because badde bibuilding up new singa rema munyiivu walirabye statement ya rema ku post no rema is not making any statement tayokakolanga ku statement yona bisokubanga bimunyiiza naye nga tasavuleta mu public nga just I'm playing a mature nti bimunyiiza kenzo okulaba ku mwana nanti labayo kati kenzo abadde ayogera ebintu kuva lwe yali mu america n'akola live video eddakiikana mu ettaano eyasooka ku ssaawa kumi ero yayita government where are you buganda where are you wawesitusiza lulimi luganda yayogera ebintu bingi mu ndo omwo about rema ne post gye yakola ne ku musajja we era kugunda ezaddayo kubanza nagira banga baba wa descendant maker moto tugeza kukumanya katuvewa wenga tuwasabiranze ndoza right ya mwana kuberanga laba kitawe right ya mwana kuberanga ali nabazadde bebombi so msortinge mkwano gwange rema ni mkwano gwange edikenzo ambasawa msortinge nsongeze yes kulokuna oluwedde leo rakutana na leo kuna luli ndoza zali nakuzo mweza 2019 awe watyo mwana mulenzi twali ku wave lounge mwana mulenzi MC Cuts nga akomyewo okuva e London omanyi bamukwatira e London ne bamugaana okudda nga bagamba ali mu mental problem bagenda omutwala mu ddwaliro ndowooza ne bakakasa nti abadde yava ku ddagala yalina okubeera ng'amira libadde limuleetedde okukola ki okuba nga avaako yajja ku wave launch n'ayogera officially nti ali HIV positive ne wabeerawo backlash nene nnyo bablogger baki picking on so much radio stations TV stations online baki picking on so much abantu abamu ne bakirabanga nti waliwo okustigmatizinga eri MC Cuts ejjo MC Cuts yalabikiddeko ku TVM kwakolera mu shemu ng'agamba nti ye ayina ba baby mamas mukaaga ayina abaana mukaaga n'abaana mukaaga buli mwana ne maama we naye ku baana be ne ku bakyala be tekuli ayina HIV kitegeera to make things clear kiriba kyasooka ne kibawo abantu bamu balowooza nti MC Cuts kikyakoze abaana be abantu nga abaana tebaba stigmatizing ku ssomero gye basomera okitegeera ye bo abaali babaddeko bakyala be because I think most of them are his exes bo bagenda kubeera batya mu society abantu tebaba stigmatizing then naavaayo n'aclearinga air bwat bingi nyo ebibaddewo but in a nutshell njagala tufocusing ennyo ku byayogedde yesterday nti ye bakyala be bonna bali negative ne abaana be bonna bali negative is it a PR move kisoboka okubanga kituufu ye MC Cuts yokuvaayo n'ayogera nti ali HIV positive what does it mean for people coming out positive abali positive in the music industry to protect the industry what does it mean ngenda kutandika ne Ronnie Mac atandike nawe so ensongeze kintu kikulu oyina tani kiranga washa njagala ntandike nawe omwana omuto omukulu akigali ebinyo byebyo naye kakati nze kina sosi kinalabye mu byonna kwe story nene nene nyo tso ajimalayo kakati ntujimalayo ne kicho yogedde ko chonka ndoza ye namulabye nga akyogera nga linga gabuli muntu ali mu media oba mu limelight aveyo alage waba ngali HIV positive ave ayogere kiyambeka abantu tegera nti basobola funa obujjanja binti slim alinga malaria alinga cancer alinga any other ne wakuba nti ate ye yasoka na actinga funny mukusoka tana bakulangirira nga posting bintu tategereke kanga alinga omuntu yali avuddeko that's the truth kakati buli wavaayo okwogera abantu bali nzo obutaki taking a serious songa ate senga akyogera nga ali ne sober mind najja na gani tegera bulungi ndi kino abantu bali taking a serious up to now abantu basinga balowooza Cuts akyali muzanya alimba
Yeah. Ibo aloza alimba tanda bakola ki mukaka sandira kiti ali HIV positive. Ne kusinda bya namulabye ya kyana soko echawa. Yeah. Na abantu benyinyi yabachaye. Ne kwano kyagala kuogera nabo. Ogera kimbe biri ngaganze nako wa. Njagala kugenda. Njagala kuva ako. Mukama ina byali mukungamba. Watu bedda bwa. Mukama yamugana okutambula ne sente. Oweda mukama ina byamugamba. Na ate zina kye najukide. Waliwo musajja gobampisa okulaba. Ade mu dwaliyo. Nageza kutuka ya mduwaliyo, nga bamujanja babu wongo, nga alinga agude ndalu. Katingeno babu za teba, amulo ze ya badechi, ni mangama anti neda, it's HIV. Ya vaku ndagala. Ye, badamu ite doku kukula chi. Ni babu za tebi kuatagana vita, ni babi nyinyo nyura. Ni mangama anti sengo banga toko isa ndagala, nga tuli na HIV positive. Otandikwa obongo butandikwa kola ki okono kano banga tocha ewe zimu tezimiko kitegera so nendoza nti ate kasi na chai no chegendereza bwabanga kitufu dalanga bwe yatugami tali cha HIV positive bwabanga dagali bwaba ali kudagata ajja kubera soba ngategera bulungi adde kudagala kiri kye yayogedde kibina bya yayogedde yagamite dagala we lili abantu bagende bamire dagala nabaga abotakola DJ Shan njagala okufuna take yo ku nsonga ezo nsonga za Cats ekisoka Cats baba yavuddeyo nayogera nti ali HIV kitegeeza nti alina kye yayambye ku ggwanga ate nekuba omulanga eri abantu mwenna obenga toli mu kamera oba toli limelight tuyambe bubanga olina obulwadde obwo otutegeeze tuleme kutomera tutambula obudde bw'ekiro nosanga mwana muwala naddala kati ngaffe abatali bafumbo tufuna obuzibu obwo naye bwejjaobwayo kalango sikuba kalango sinoonya naye ate akalango akubidde tali mufumbo okakubidde kutate ntambula ekiro sabula bwayo abaya noyogera oba otuyambye naddala ffe abali mu music industry betuvayo ne twogera amazima kirungi Cats yayogedde amazima agogo mazima muleme kugamba mbu kataala mazima ekyokuva ku ddagala kikya kyeyakola bagamba teri mutamivu abagambwa oyo tali Cats bye yayogedde byonna byonna nze in fact nali nsuubira nti yali badde yabyogera dda ego wali omanyi omuntu osobola okulaba hatugende mumaaso tugende mumaaso ntakikanga bbiri so yagambye amazina y'emyaka munana munana 8 years kati nze nkugambye nti nze bwe mbanga ndaba sobola okusobola okumutunuulira n'omanya ne mayagwe watomerwa embwa tunuulira ng'okyogera tunuulira ono ogambe abatumanya wawe Anyway, njagala kucha family kino kye yakonyeko because obudde buntu ala si. Ati no kola wrap up yo ma. Kintu cha family ndala. Bana no mucha. Kija buffeting ana ye. Tewali chakola. Manyama zimageta gisa. Nibone kama zimaga follow with them. Yeah, nibone kweka. Era kituka ekisera ne kivayo. Ate tuine ebintu byetu kweka abana ne tugama ati abana bafete twagala ba ebintu bintu. Naye si jegende tambulo bajegenze. Abana ate bye basinga nokulaba ebintu okusinga fe. Bakuba nti fekali tutwagala kubeera open nti kino kiri bwekiti nebwekiti abaana boys bajjafuna obuzibu naye balina kigumira nti daddy waffe bwatiwaate woobeera ne daddy wo oba ali mu mbeera ki sisuubira nti osobolokera ku makya n'omwegaana tosobola kuba sigwe ekola choice tosobola tolina na science olina mbwa muntu so
bakigumire atenzi nebaziza kati okuvayo nyogera amazima China bi yatasiza oyina aba yindi boyinzo okugamba nawe aveyo banaye tugere serious sija kulumba sija kulumba chese mamu wakati zemba sabye abayine obulwaddo abayambi batuyambi baveyo chese miyamu wakati mbiyoyogedde shan nsomiyemu ekyo kubera anti bwaba omuntu wavuddeyo bamuzaddeyo bapatnawo bakyo bakyi it is better to face the truth than okulimba God will give you strength of yakusobola chinta aina campaign yako aina campaign ya HIV yes mubatsajja mubantu bona so gobanga ovuddeyo no rangi yati nina obulwaddo obo obo inacho yambi chinene kugwanga kubanga obulwaddo obukendera koko kusansanya wali omuntu ajje okujeewo ngatamanyi tyo tamanyiri banji babagamba balimba ba era bwe bati bagamba agamba bayi zokugagundi oyo aina obulwaddo agonogama ebigambo byaba bali bantu bogera nebo bali noyogera mazimo botasize botasa abantu banji yeah because tomanya nawe oyinzo kusanga echana nga walayo uliro chagadde nenga chimanyiti ya nenga ochimanya olimu radde nina kabotongo ya ochimanya anyway ah yezeze nsonga za MC Cuts tujja kuzirwako wiki wedde waliwo muwalo no kubaita Shamira Alia Shamira Ali ya muwala mulungi nyo, she's one of those slay queens abayo ira mabarage Kampala. Yabadde Casablanca, I think last week. Mwana mulenzi kama Ivan, manager alire kwa chomu bara, najja na mkube bikonde. Sorry, sajiteke devulungi, na hilo ni mako na ajimanyi iko. Tupadde tusabotu buli story yomu manager alire kwa chomu bara. Checha atu seo, ya zati okuba Shamira. Shamira ali mumbera achi right now because zijukira about 8 months ago twajjawane tulwanira ko muwalo omu era gubali bakubidde mu bbala kira Roger yali amukubye DJ Roger yali akubye DJ wange DJ Roger tugende ku Shamira kati oyo Shamira kati ekyere kye nkwacho kyoyogedeke kisooka nalabyeko kamane samu nabyeko nga alya nkwacho zimbadde mtu mulambala esi mulala alya nkwacho okujjako gwe gye obeera eka jajirira naenze kama simala ko nga alya nkwacho babeera nakavera kabulaka wano okebera nga wano kumusipi wano kabeera kabulaka ayinza okuba mulemi ayinza ogula emiyembe gye atambula alyako kapisi pisi naye nga story yabadde wewe obakipisiza ku kubo kama wange sebo wapa kama Ivan sikula bahongo lya nkwacho mbala ze kulabo ya mwenge ngende mas neje pia yakulaba tugende mas yakulaba na ye story yabadde bweti ndi Shami oyo Shamira Alia yabadde celebrating a birthday ku 24th nga tuingira Christmas then katine yabadde ku levels kubanze bankwide patengeri ku levels ino tuka ku levels bangamba tuvudde tugenze Casablanca otuka Casablanca bayiza vinzeo table za denga bili mikwano je just kunyu having a fun tumazo birthday cake tukisaze after party so kati kama Ivan yabadde na yaze mbala Casablanca bangamba abera wonyo bangambye bugami nti abera wonyo na ye yabadde atudde kumpya onga ku tables kati twategedde kya abadde wo oba twazemo okulaba ngomwala ba agudde na yimuka nga bamukubi wano mmwa nga guzimbye kati abamusa ne bajja ne bakwata kama ne bamusitula na mutwane bamugalia mu office embera nebange kakana kati abawalanga baliyo bakayana akatumanyira nnyo katukuba kuba nnyo wano kakuba abawala kakuba abantu kitegera mwakole fujjo wano kati twategedde omwala yabadde azina bwati namukona ke mabe kati twategedde kati ono namukuba kati omwala yatu badde yatupadde story na gama nti zina badde ndi awo nageza uli omuntu ankube mabega ngendo chuka bwente na nyongera ku mumwa neguzimba nagwa kata wote yate kwenye inga tozo naba azira zenga za menye sezi ya badaya amba divino kukodo vaibu yache zero mtu kukuba mune nga ba ulu sikala mba baba nywe demu tetuwata kiri baka maya badaya nywe demu wadeta nywe demu skank skank wajite gende shoka demu story wote wa ya bade then kato kiba echa bade wo honestly guys zesikite gera simanyi mtu kajia vaibu kukuba mune mbala wabira abantu bayine fujje tubira abantu twabaga kuba yimbe bayina fujje tebakola ngo basi baba bikola banga bambombege gwe bakindi gwe kubabulala longwe naye wabadze obuzibu nokwe sikola nze sinywa mwenge ari necho ku history ya chakali ya makindi kati sibi ya agira nje ne bara kaya de Casablanca bade Casablanca kolo makindi to bade kolo neka tugendo vao ngomwala ngomwala ngatali tali tanabate kterera bulungi baba musande bakwata kama ne bamufulumya office ne bamufulumye bala ne bamugamba nti lekera okole fujjo wano kana
nenga deba chumani tio mwala akosebwa bonga deba chumani tio mwala akosebwa nenga deba chumani tio mwala akosebwa kama agenzi baga nyo tuka kumwala ngo mwala akosebwa nga nungu waguzi imbie niba gamba atenga bamba mumanyi kwa Shamira alia basenga bamba mumanyi social light mumanyi niba gamba niba mudu sao mkaluwali niba mtuto baka Kampala wali hospital na avayo niba gamba ino kolachi ino kuwabida kama na gamba mlezo ya simumanyi ankubie niba gamba mwita kama Ivani manager wa palaso katikuwe kugenda ku police na awaba polisi neja mubala kebele naifuna story ntufu nibafuna footage zizi ne mpapula za polisi kata wabade wazo mwabida kupolisi kakashia polisi nabichi namuli Shamira namuli Shamira alia kati Shamira na wabida nabeda kama Ivan polisi kati polisi neta nimuga tugena muku wata Christmas Christmas kuwa na polisi ya bade nonya kama Ivan nge mugamba kama Ivan ya tuguzi kati chenzi jukile chitle kwa chana ugantu mtu ugena muku wata kukulisimansi kukulati ya bambu wabi dekolo kate chilala ejo polisi egena kustabaks nama gambi kama Ivan ali kustabaks polisi negena kustabaks kama Ivan yabulide mundo polisi yanonyeza kustabaks kama so wadeo kweko bana wakati wa management ne baro ba ijustice omutu asolo kukula asobola okubula bamugambe polisi neze kolachi ekunonya na yera mubala na abula era management yebe mukwese yebe mukwese kwa ba pamanye bala ya embereri woche nategedde ko Shamira ye agamba nti aina okudisciplininga kama Ivan kwa yategedde nti weyabyogedde kwa abantu wenda bajja mwini boxi nga bajja mugana fe tukuba na alindaga ko nayo muwala na ngamba screenshots zizi mekitege ye Shamira awasonga kirwachi bamukuba ya agamba tamanyi na momanya kukuba anange chenye mwaza fibre vawe songebera mwete loni mbaka tosobola kuva wo today ya dota midde nogera nokuba sha tosobola era wabawe songa lwacho omwalo yamunyeko yamusambi yamufumye mumanyi nzenganze mwala wa mirembe mwala mulungi nyo jiba jono bayina kubifana mwala time mwala bya kufana mwala mulungi ekyo bulungi wete chimugana wakulanda mwala mulungi dala bwati ngabo mwala so ngeri bwete ze chenata gende kwa inzo kwa kaloba ya demo mukuzina ano bwati obana amuli nyake mabega namuli nyenko kati yenga tategede ntobe ni yagwe ni nyeka ono namukuba okitegede natole dali mu vibe ya kafira we dali mu vibe kato namukuba naye chenategede ko nti nono mwala naye agamba Shamira agamba nange nino okula gako walu aba wala balaba tanso vibe agamba nawe nabo kama Ivan bakuba naye fujoli itide mabara chenategede ke chirera palaso yayingide mu nsonga eno ngayala bikamanya ekizibu ekiri ku kama ngageza ko kogera ne Shamira bakakanyu musango bagujeye ku police rekera ononya kama ne Shamira na yala bikayalemedde ko ne kambuze mu Ronnie Mark nze omanyi ekitu kyo ganti togere ne gundi ajeye omusango does it change the person kwa bobo gamba Shamira yakulaze screenshots za abantu abalala nabo nga balumiriza anti kama yabakuba palaso kuchiyingira mu naagamba anti Shamira oko musanga agujeo does it change the person umulaba bwana amukuba namutta kati sasa tujogedde ko lero wano awulide kamba bulie wali we bintu byetu birano ne tuogerako na yenze nganda banga abamala ne bisere because nti government yafe ku muntu ali mu timeline tatira kukwatiwe ni wala kukwatiwe I don't know why ni wala mukute olumutu sa ku police tasobola kusula kubaka tuli mu nsonga ya gamba anti yo musango tukujeyo but se bali nokola che kigendo kukola amagezi naye babaga amati banonya kama Ivan bamusibe tema kusobola kusiba kama kale katsoka tugende ko mbulanga katini katugende ko mbulanga katini kama Ivan tukusaba weddeko na abantu bonna bakole fujjo ayanga mukuba bana balungi bwe bali bakole fujjo mu Kampala mweddeko by the way omanyi wa media tetuli very open but tuva ne tuogera ku bantu abafudde na abafiride mu ngeri ye fujjo na abayise mu ngeri ye fujjo na abantu bafengeri je batufuddeko oja kumanya anti bona to omuntu kali ayo nokulambo bonna bugenda kubeera buli disorganized dawo nyine buli muntu yo nachi manye ndi wokole ekibi no tomo kasta chiitawo muntu nafa because it's very simple kutomo bana bawo babera batamide mabaa